Tuchi agenda mase mboze yungabo sobodo kubate ngoji uya kukatini nyo. Tujitandika bulamba lamba. Mboze no najije Kampala. Aba manji manji mejibaita Loot Entertainment. Emani jingo mwana gubaita Vivian Nintendo. Mulimu mkuru gubaita Yeso Marafiki. Yomuku wa singo kuandike nyimba mu Uganda. Mulimu producer gubaita Eliakisi. Bondaba sobodo kubate bachitambuza. Kachi na WhatsApp grupu jendimu. Ngaba omanyi nti mbeera mauli denga nganonya mpola mpola. Kati grupu ya nasodo kuwa tenga mpuli za maroboze. Agaba degata nyuma bulunji. Nenebu za tiba imbi wa ngabe masaka atechi zibuchi. Kwekuwa tenga mkubira mnyuanyi uwanke. Agamu kumaroboze gena uli demu. Kwekubira kumukuru gubaita Eyo Kayaazi. Ngachiga mbi wa mbu. Omukuru no Eyo Kayaazi. Omukuru Kayaazi. Asobodo kuwa tenga yafuna. Omuli meranga kwa tanga nabakuru Yeso Marafiki. Ne producer gubaita Eliakisi. Iranga abayamba kuba kuandika kunyimba. Ne wasolo kubate babu tedeza muna ye. Na wasolo kubate nga kuzo mulimo gwe. Ogo kuandike nyimba. Kati mumbele no. Asobodo kubate nga wandise nyimba nyingi nyo. Era asobodo kubate nga funye mwaka sente. Era mu Uganda yomwene masaka. Betu wasolo kubate nga tusigaza babu wandike nyimba. Bamu ita Eyo Kayaazi. Mumanyi bulungi nyo. Asobodo kubate nga wandike nyimba. Era producer. Biona asobodo kubate nga bikola. Akola ku studio bajita. Akola ku studio nyingi nyo. Nenga anze jensingo kubate nga mumanyide. Ewo mkuru gubaita Dawson yeruwa nyeyo. Ewa niko pani ya berayo. Era wandike no mchala gubaita Vivian Nintendo. Omchala gubaita Yakuba Dina Dating. Bamu ita Bentaje. Buimba bunyo basodo kubate nga muandikira. Okulita ata birowozo. Akadina Dating. Ibona busobodo kubate nga butambula. Munyuanyi wange no mkubulira. Abajuki otalo gwali mwenzi ndo za guwa muenda. Era juisirandi ya bilimu wanu. Nakola story yonajanga ze kulupa. Nga mutegezo bujulizi buliwa. Nangene neseti nga nengambo bujulizi mbujina. Tuamu lindo kujanga talabikako. Nengamba ategulie ndideke. Atena lino sobodo kuba atenga lizeo. Katijuli silandi. Ngaba omanyinti bulimu muunsi bulimu. Oba mitima mivi. Oba butayagaliza. Kati omukulu ndo juli silandi. Yari ayagala kuba atenga afuna kolabo. Ewo omuchara gubaita Vivian Nintendo. Oba wini nwaji. Ngayagala kubate nga ita mbakuru wabu. Basobolo kubate wa mwenyamba. Waluwa mkuru wa mwita Brian. Ngaya managing wa mchala kwa ita Vivian Nintendo. Mwenyuanyi wa fono. Goba ita juisi randi. Kwe kuwandi kubu baka. Ngaba weleza kunyimba za sodo kubate nga kubile masaka. Ngaba tegeze masaka ya chukubila dala. Ya singo kuwandike nyimba. Nenyimba za singo kubate nga zitrendinga. Mu Uganda yonane masaka yona. Naba tegeza mbade nchisaba nkole kolabo. No mchala gubaita Vivian Nintendo. Tebali bubi. Nema mtegeza enyimba zo. Levo kweziri. Levo ye masaka. Nema mtegeza mumpimpi. Tetuja kubate nga tusobolo okola nawe. Omukulu nanyi igamu. Nagamba atechi bade chitia. Nageza kumba weleze nyimbo. Ba weleze nyimba. Naba tegeza nze. Ndi muandisi wa nyimba. Nze juisi randi. Ndi masaka chukubila dala. Katibu ya uli nanti wali wa mulezi gubaita Kayaazi. Atenga kuatagana Yeso Marafiki. Obane Eliakis ne Vivian Nintendo. Nazimbo Mutima. Kati omukulu ono kwekubate ya vayo na alete vigambe vienja ulo. Yayogera bingi nyo. Kwekukubira kumukulu Kayaazi. Nemutegeza sebu wali wa mule genfunyo kuvee Kampala. Ngabategeza baimbe masaka muru analuana. Nategeza nza simu ina kubuzivu wa denakamo. Na yo mkulu oyonza mawe na linda siri kukubate nga mbiogero. Uluwembe nanti ogaje mchibuga Kampala. Kale nafe katubuatule. Embera nga besodo kubate nge tambula. Nze kutegeza nza banike. Nsonga za juisi randi. Juisi randi rwa chitatereira. Bino sinza bikola. Katyo inzo gamba nze ya liyele Kampala. Na kutegeza nja kutegeza boli muimbi uwe masaka. Nganja inovula muulira. Anyway, songa hizo, zari woku noza wiki nge mwe mabega kao kuba, anyway, saga la zogi lako. Yes, saga la kuzogi lako kuba, nalaba teziko la makuru. Newe chibanga omukuru ya kuisiza moru kumona vigamba. Anyway, Charlie Wechiti, mbulamba lamba wabiyo, natuwali kustudio za sawa angabili ezeka ungezi, natuina bitukola. Yes, na kube simu. Na gama, tuwalu omuntu wa mkubide simu na wake bintu bya mugamba. Manyanga, tugamba, nyimba za wandika, fabazimu wandikira, inomanga nolimba, letuwa kulila Vivian Nintendo, mbo, siru imba, ya soboro kumuoru imba, ya inakolaba, inoru imbo, uruwa manyi,
tetuina bye tusobola kuwandiika biki. Ne tumugamba ino etuwe namba yoyo omuntu tumukubireko tumubuuze tumubuuze kuba ffe emikwano sindi tuyina mingi nnyo egitunyumyanyumya nagyo egiri awo. Kati nga twebuuza muntu kyoyo ayinza okuba eyakoze ekintu bwe kityo. Anyway, nali bize enamba ye sinagisindikira Brian omu ku bamaneja ba Vivian Tendo kusaidiza eno e Masaka. Namusindikira enamba eyo. Omusajja we agenda okuteekamu enamba ogisavinga enamba ng'ereeta juice land. Kuba Lord Brian yayina enamba ya juice land. Ng'enamba ereeta juice land. Kati ne twebuuza lwaki omukulu n'aba akuba essimu eyo e Kampala okuba ng'atwogerera ebintu bwe biti ebitalina bituufu ekitegeera. Nebibuzo byali bingi nnyo ene wenze nensirika ne bannange baali banyivu nnyo ng'obusungu obubali bubi naye ne mbaga mmanyi tukwatiriremu ntusonga eno tugima amazzi tugireke okitegeera abani naye nga tekyali kirungi okitegeera tekyali kirungi kuba yesi yaddamu naakuba essimu byonna n'abitugamba ntumugamba oyo muleke muleke awo nga bwali kuba Fete tuna na shimu chitu watu mwogedeke yu kubatili ya momani. Aya basi, gwen kutegeza kwa muhibi buna Masaka. Juicy Radio hizo gamba yu mkubali wa deba singo kubate nga bayamba kwa imba nabo kubate bachitambosa. Akade kano, ya sobodo kubate nga gula olutalo. Uduwa badita subi la ntinyiza nga kubate nga ndutege ilako. Oboli yao. Tucha agenda maso mkulu kaya zambuli la. Agamantio mkulu na geze zako kubate nga mono na eri. Ba wandi kile nyimba na dalaba imbi ya benja ulo. Nei yapo yeseza ye kuteka tonda yeka. Tumanyi nangiri ya tuka wati yao. Tumanyi, tochina kai. Kati gotandi kotia, atoku mwogiri ya kubantu gota manina nkula ganaye na ye. Itu sewa, ochitegira, yobe yinka nachi. Kwa gamba, eventu ya kuloza binji abani. Binji, na yesa gala nyoko gira binji, ne Justin. Bunobaka njagala bugende limu inaba imbibe Masaka. Nti, endonge enu ubango jingi dena mwabacha ajirimu. Ekintu kyo mwino kulembeza mwana. Mwino kulembeza mwana empisa. Empisa kintu kikulu nnyo. Omuntu otaba na mpisa manye empisa zirimu ebintu bingi. Ebintu bingi nnyo biri mu kigambo ekyo mpisa. Gwinza obutakitegeera naye empisa zino kwegamba bw'ozikulembeza mu buli kimu n'obwetowaze otuka ku bintu bingi. Okitegeera otuka ku bintu bingi. So nze Kayaazi erwanyi ku studio gye tubeera St. Maximain. Dawson, eje tubeera nga tukuba endongo yaffe. Abantu etaze, abani akanambo jakaba wanenga mna hivi hivi, msajo yoyo. Aino kwebulizi, aino kula. Aya basi, tucha agenda maso. Era gensobodo kubatenga nsemba yu kufuna wa mtegeza tagezako na dae irwanyi. Oruwe mbeira nti omukulu na afuse muna mfuse. Omukulu na chambuli ya binji nyo. Mwinzo gamba tijui siranji luwachi tewa muagala. Aha. Sumulula. Na fengeri jetuwa tuka mungu banga eriba tumanyi just jetuwa koje sabu ongo wafu kubanga tuina chitusoburo kubawa wachitegela usoburo kuwandi koru imba yese muandisi yese muandisi na ena ena naru uri danti ruimba wachitegela sibi ntubi ya kudao kwe kugamba kwe kuogira antibanda inze mpandika banange ndi muimbi ndi wa manyi wachitegela ebyo tebyetaagisa kuba Brian oyo manager wa Tendo wa side zenu omusajja yali amuwaddeke nyimba aziwe yese mbolimba agala dukula ne Vivian Tendo enyimba era ne bazigoba okitegeera ne bazigoba so kati bino ebintu by'okuwandiika n'okuyimba ebiseera ebisinga tebiba bigambo okitegeera olina okuba ng'olina ky'osobola okuderivalinga ky'ovaamu olina agamba nti yes ono asobola okukola ki. Aya basi, tucha agenda maso, uliniza nyo. Mwinzo gama ntiyaba imbi tutubagala abe Masaka. Juicy Land yali ayagala okubate nga alemesa munna kalimo. Ako kuandike nyimba, nga zigende Kampala. Nageza ako kufuna kolabo na Vivian Tendo nebagamba gochari ya pukami ngisoko tedezo kuyimba. Tugenda maso. Nti, onaina chasolo kolachi. Okuwe chenja ulo, sibi ntubi ya kuogira, wachitegira. So ofe okutuuka okubanga eyo kampuni etutegeera ngira tukolagana mirimu ejja fenga fe kubantu inacho sobola okukola ekyenja wulo likyawulya na gama nti mwana ono gaya amanyi kyakola kitegeera ne tetuwakira ku macha kukudda okuyiga namba ya yese oba kuyiga namba ya bamaneja ba route oba ya area kisi mutuyigama namba banna ya manamba mulida watu eta agabu yambi banna etuli Masaka tulinda tulina talent nedda tebyali bwe bityo nti o delivery nga ye kintu kyo oli waba wa kisima na kisima
okitegeera bwekityo bwe kyali naye kati omusajja ebintu byayogera Yese bye yatugamba enewe nalaba ne musaasira enewe ng'ate kakati ekyo si kyeyandikoze kuba kugamba ayagala ensonga gyetoloole kuba kati obudde buno bw'ogamba oyogerere Kayaazi gerere kale abe nga eri takyalinayo mulimu naye kati gwe amwogerera osobola okudda Kayaazi w'avudde kyekibuuzo kyokka yenna gw'olemesa oyinza okudda mu kifo kye jusirangi lwaki toterera munywanyi endongo osobola okuba ate ng'ogikuba ey'e Masaka wadde Kampala baganda kolabo ne bakutegeeza nti olaba omuwandiisi w'ennyimba yesoma rafiki akutegeeza nti endongo tennatuuka Kampala oba oliawo sooka weetereeze gende wa Kayaazi akuwandiikira ennyimba asobole okuba ate ng'akutereeza oloza lwaki eza Kayaazi abayimbi abanene bazikuba mu ggwanga bwe mba nkutegeezaako lisiti y'abayimbi Kayaazi bawandiikidde abanene mu ggwanga munywanyi wange Kayaazi akabye n'okaaba n'agamba nti omusajja oyo ayina omutima omubi oba mulogo wulira kati muganda wange abani olaba Kayaazi ayinako waatuuse okitegeera kati ate gwe lwaki oba oyagala omwonoonera nga ne waatuuse gwe tosobola kutuukawo okitegeera kuba wembanga nze bali abasajja bansiima mu kuwandiika kati landi kikyagenda okuwandiika ekyo kwegamba nze nzigyewo kwegamba olwo ekintu ky'okola ng'oyagala olemesa muno naye nga naawe wenyininyininyini tosobola kutuula waatuula okitegeera era mwana akasajjaako nze nasirika gwe ky'olina okumanya nasirika kyovola banga sibikunyegangako era obibulidde Kampala nenze nasirika nemmira ne mwana akasajja kalina omutima ogw'ekirogaako omubye ennyennyennyo omuvundu otandika otya okwagala okwonoona Kayaazi atalina kye yali akoze okitegeera sina kye nali mmukoze n'obujja bwampulirirako ebintu by'empandiika tasobola kubiwandiika oba okitegeera aya baasi nkitegeera munywanyi kano ka meseji kabagambye kamubeeremu ne juisira ndi bamutegeeza tadda mu studio ziweze nno waliwo baproducer b'ensonda okubate nga njogera nabo ndowooza erwanyi yo bamugobyeye wa Dawson juisirandi amulaba ka mutegeeze nti bakugobye erwanyi olwembeera nti oyina omutima omubi ogutaagaliza bubaka obusembayo abatuwagira mwenna tubaagala nnyo mwebale nnyo kubanga mutuwagira n'abawagira juisirandi namwe mumuwagire tetubalinaako buzibu omuwagire tubalinaako obuzibu naye justi nti yeetereeze kitegeera yeetereeze kati fe abeerwanyi kyatuveeko atujje emimwa gye kuba ffe tetulina nsonga yonna okitegeera tetulina nsonga yonna yonna emwetaaza justi tufuba nnyo okulaba nti tuteekawo emirembe wakati okubanga tetwerumaaluma mu bintu bino kuba siraba nsonga lwaki tweruma naye abantu abamu tebaagala mirembe abantu abamu tebaagala mirembe ate ffe bwe tukakkana ennyo ne balowooza nti tetusobola mibyo bakuba bataamuufu oba kuudooza kugamba kubeera simanyi ngeri yakukyogeramu naye yes ffe nga ffe tetuli mu competition ya ndongo nti ba tuli mu ndongo ne mu competition negundi we are out of your competition ffe tuli byaffe nnyo so mweraba aya basi ndowooza mbiwulidde abanike agonga kozi onaawulira omulanga tagakoze omanya Tayagaliza Masaka nze nkutegeezeza obanga oli muyimbi ng'empisa toyina abagize basalawo abajjukira obulungi oba tujjukireko katini ebya juisirandi waliwo emboozi tetwalina n'omukulu baali bamuyita kusomoza kikosanze mu mbeera eno bakyalibo kuba ontegeezaako waliwo bakyalibo sente ezibuze kusomoza kwensanze mukuliku muti yo nali munda eyo waliyo kyali wange nfaafe yakubira mukazi wange simu yali bweru nebamubba sente nyingi nnyo zesobola kwogera budde buno ndowooza owulidde ebyo nabikola mwezi gwa mwenda kanywe ku Coca-Cola.